Toyina gwogenda agamba nti olina amagezi nga toyina kyokola. Toyina gwogenda agamba nti otya Mukama nga toyina kyokola. Toyina gwogenda agamba nti oli mulamu ng'obulamu toyina kyobukozesa. Toyina gwogenda kugamba nsaba ng'osaba nga tokola. Namba 5 kukola. Ebyo olina okubicekinga mu bulamu bwo olabe. Mwebiri. Namba 5 kola. Kola. Yagala okukola. Okukola kufuuke mukwano gwo. Kola nga bwoyagala Katonda bw'oba oyagala okukola, kubanga n'omukisa gwa Mukama agenda kuguyisa mu mirimo. Nga bwoyagala Katonda bw'oba oyagala okukola mu bulamu bwo, weewalire ddala okulya emmere gy'otakoleredde. Kyawa ne se kukyawa okwambala engoye z'otakoleredde. Kyayira ddala mu bulamu bwo okwata essimu z'otakoleredde. Kyawa okutambulira mu mamotoka g'otakoleredde. Actually kyawa okubeera ku ddaala ly'otannaba kukolerera. Kola. Kyawa eddaala ery'okwewanikako obwewanisi. Connection tuzaagala. Beera mukwano gwa mwana wa mugagga, naye kola nnyo ng'omwana wa mugagga yakwetaaga. Kubanga bangi kumwe muhanginza out n'abaana b'abagagga. Okuhanginga out n'omwana w'omugagga tekikufuula mugagga. Ate ekyokubiri, abaana b'abagagga si be bagagga, bakitaabwe be bagagga.